Mu lukiiko olutuuziddwa eggangu Ssenene nga lukubirizibwa poliisi y'Ekibiri okugonjola ensonga z'okwerumiriza obulogo, abaana ba Pasi Nantongo bategeezezza abatuuze nga mulirwana waabwe Jenny Nalwadda bwe yabasindikira ebintu ebibatigomya era ng'omuzimu gwa taata waabwe Anatoli Byendamira eyafa gwe gwabategeeza oluvannyuma lw'okugenda mu kyalo gye baamuziika. Omuzimu ne gukwata Amina Nabunnya ne gubabulira nga Jenny bw'abakolako eddogo. Jenny Nalwadda ebimwogeddwako abyegaanyi n'agamba nti abaana bano bandiba n'obuzibu bwabwe kubanga n'olunaku lw'eggulo bamulumbye ewuwe nga bamulumiriza okubaloga kyokka ye mu kukuuma emirembe ensonga kwe kusalawo okuzitwala ku poliisi. Batereza amayembe gaabwe batereza amayembe omukazi takkiriza kike yakola naye alikkiriza. Omuwala eyeefudde alinnyiddwako omuzimu alagidde Jenny ne bbo okwetonda ekintu kye bagaanyi nga wano olutalo we lutandikidde ng'abaana bagamba nti abantu bano bayisizaamu omuzimu gwabwe amaaso. Mwanje mbadde njagala ajje wano yeetonde emugamba gyagutiteeso yaganire nadda mukukuma abantu bange okavumira balabye abantu abamu batandise okuwakanya nti teri ddogo lyabasindikibwa kwe kukola olutalo ku buli muntu abadde awakanya era gye biggweredde nga buli mwana alina gwalwanye naye. Abaana bo balalu baana dalu mu kavuvuŋŋano kano omu ku baana omulenzi akubiddwa eriiso ate omulala n'akuba omumwa. Poliisi mu kutabulwa okungi esazeewo okukwata abaana nnyaabwe ne Jenny gwe balumiriza obulogo ne batwalibwa ku poliisi Ekibiri ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Akulira poliisi y'Ekibiri John Aderi annyonnyodde bw'ati ku nsonga eno. Chairman yangambye ebintu byabo biwanvu kati naze ndaba nti bangambye waliwo balenzi babadde batuuse ne pointi y'okukwata Jambiya. Amina Nabirye yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.